chini nze sisha inache negomba mkuteka Nkwacho yo. Chensaba chidichi musa agala kusika mguwa na awe. Obusende bwange benatademu obutono bw'ekinaku njagala obubale obumpe. Nga wiki eno tenaba kugwako kubanga obumanyi bulungi nja bukulaga nga ne risiti zaabo oziraba ogende mu maaso sebo ne Nkwacho yo kubanze bulijjo siteeka Nkwacho wiki bwenaabe weddeko wiki bwenaabe weddeko nze nga kukubira nkugambe nti wiki eweddeko nja kujjukiza nti nga kyobumanya mu bantu bobadde ozanyirazanyiraka abo noga n'obefuulira ebivuru byabwe n'otuuka leeti ne baasa ebintu n'otabawa ssente zaabwe okugejjusa mudda era nkikubuulidde naye ebyo ebintu mubitaddemu obusungu Abtex ebintu saali byagaddemu busungu kubanga ndaba gwate obusungu otaddemu bungi oyo olaba akamanyiro kateeka mu ssente z'abantu alieni akakamanyiro kateeka mu bantu bajja kuteekako ekiwandiiko kkooti bagenda kuteekako warrant of arrest ebyo b'ogamba abayaayi bo boobeera nabo bajja kuteeka ku mpingo mpaka luzira ekyo kikubuulidde gwe kyoba omanya nti ezange ogenda zimpa mu bulungi oba mu bubi nze sinagala nakuwa ssente ezo kuba ze wampa nzimanyi okategedde nze ze wampa nzimanyi nze n'okukwongeramu n'okulaga nti ekisooka kyabina kiri yala ekitegedde Abtex agamba yakuwa milioni kumi ate kati agamba yagala milioni nsanvu mu ttaano ezabbaana bulangu zonna oyina zimuwa awo tugenda otambulira awo walegedde oddusa Abtex Abtex waali Abtex ekirungi gw'oli alien wuunaze Abtex simanyi obusungu obujjeewa oba ne toba waali yeni nga alien omwogerera birungi naye mu nnaku bbiri ssatu bapiko baffe mwana ate akatami n'okakyusa ng'olinga ate akolima Abtex n'okolima okolima alien ekituufu tubiwuliddeko anonoozi obaddeko omusajja baki yajjayo wajjeyo Nkwacho ayogedde ssente ze zaaleese obuzibu Negwe, Oshakedde nagamba nkwamu sente bwezi tunamula mula sigu mugambe buno ngutunde moto kanga moka jinguze njikwa sente bwezi tinkwade ko milioni mu na indala ndala kanze ko mweke mweke emu nolinde soka nolinde yokubiri nde none omuntu teyenyenye chede ayi ka izinape na kugamba nti ah choke ndokola kati wena kumpa kadi nange wena afuna ajugula njimuguze kati nkwe ko balance wo oshiba chiecho ezi nange sibikkiriza naye agambye ebigenda kuba bya kibula eby'okumusasula ssente onaazimusasula nga bw'azaagala ensanvu mu ettaano kasooke tulinda akabuli kabaatamu ate wakaniranga ebaagwa kati Nkwacho tugisuubira eddaali eri kubanga Abtex erabika egenzeemu pulobulemu eriyo nga ggwe kubanga mubaagambye wano mbuwafunye miliyoni bibiri ku bisatu polomoto omupya Promoto mpya yali. Lebi gabo byabadde wano Abtex Grave babe je yabiyogedde mu alieni. Nga sigenda wantu. Nga ngenda kukola nga ngenda kufuna abantu omutwalo gumu n'ekitundu. Ate yashuwale sigo jo walina. Ndango ekisirani kibudde mu. Eyashuwale si yali yiyo ngoje kutera ngumanyi. Kakati ye assurance ye yali rudda wa. Inti ne kute kwa Abtex ye wange. Labisa. Okay. Godfather leka aliye nayogere. Manye omaye bisere bisinga. Ze chemba sekole siogera. Yesebo. Abtex ogena okujambula mu bwange nge Nkwacho Festival najiranga da kuba munene atandika kuyimba ne tandika no ji promotinga.
Labo wajia kusita denja. Wadu mtu ufunyo, tibali achi wakanya. Inako za umwe zinga muendewa ngamba tusayi Nkwacho Festival. Ne gambe chichitu, chinene nyo chivena ko. Chaji gobako. Bu wajia ngo jisaba weta li wange milondi emeka. Na kunonya ako juwa ntegeke. Jawela. Na haa, tejawela. Na oyo Abtex na mwa option izari satu. Ni mga manzi nina capacity yoku wetegeka wabato ina sentence onzi kuwa onkoleli. Ni mga option yoku bine mga mba wabu uteke kanze nangetu gabanechi watu. Na yunda kwa option yoku satu nagaba nze kankugule. Mto kuzi ganya sentence za ampa. Oshiteke dde. Na ampa kwa deposti. Na yenga kuliko endagano. Ntino ankwade kwa deposti omuto nomu wiki eno ngenda kuwa sente weziti. Wakategeera. Kaulimbe si tufu echo. Soko. Kaulimbe chibana tulimba. Tusoka kuwaka. Siku wanga kuru naku. Wazimpa. Kati ninako. Betu watu. Kati siku wanga kuru naku. Yensonga chisazi kuwa. Wendo yokira. Kwe soko zilike. Nzabitek sinze. Zile sida ligambo vyange. Ila sili mkuwa iliza. Ate sili mkolektinga wanenu bantu kunja garanze. Njoga chitu. Awo bidide. Kati mbidide. Chibana bidide ligambo vyo. Ati kulida, kudeka kutuwa sazamu. Netukolu na kugume njini wangamba, uliwe tuwe sanga, duina ringendo, duina kubilisimu ni gamba, nenda jini sazamu. Nungamba, nenda kwa tuogere. Buina kusangu kuogere wangamba, bimba demba labio nina biganyi. Na ye, chetugendo kukula, ugenda kufuna timu yo, kukwasu wa muri yangu kumacha. Nenga mtu kugamba kukwasu wa muri yangu kumacha, bane tike tuzi tunda chote natuuka. Kasi singa buli muntu ajja kushonga na tiketi. Ata singa sijijaya wantu magukua tiketi yao. Nekati, tewali muntu ajja guze tiketi, tewala demia do muntu alogwe. Wayoli yaga wantu malogwe tiketi atenba disappointing kama zo kusasura sente zao. Chiba chize ye liche nagamba, ntino kweka nkwe sente guontegeke, izo onkole. The options inasonko kuwa. Segera gulwachi chewe ya machuku akati alien skin atino hoza noza mbono twachi nagamba topa kukanyo ulira naso anegamba topa kukanyo soko twala akade ko bono ntegeka bichimoso ko chibalinga tonna mbatena kwa mau confirm yongo na kwa tono nyaba sponsor waliwe chali chikugoba sebo ni brand nene nyova kuona baba na mbiba mugwiro bugwezi sebo nze manyi level yange jendi ko kuroja ku very low zembo nze ndi muimbi buyimbi just Zenze manichilifu ya ngeje ndiko. Toja kujima nyanga sijikulazi. Ushegedi. Echigambe chitufu alieni. Echigambe chitufu alieni. Chenda atogere. Zesiri after money kwa Abtex. Ushegedi. Zesiri change butansiri waza. Zikasto mtu. Tonda ganti no zendi dawa kugwe. Chogambo li talented diploma. Wakusiri waza kutia. Jonajwa chitone. Mbono wateke kechivulu muna kunyasiga anye, diyo te yagu wabulonji na kutu yako ni gamba nyongama ya dechabiri. Shote ya kola. Na kwefu ya wanefuli ila freedom city tu wakula bulonji, na yeku Nkwacho. Wewe uze mulu wachi nefuli. Nkwacho njaro kilize wefude. Wampade senti. Luwachi wefude. Ati bia ndagano ya. Mine ndagano jina menye. Zomu mba gubazikuba. Kumanga saku wakuru naku. Alinyeni. Uliriza ataku wakuru naku ntisende zilitanga tano guni tano ulutuka nesikuwa sente zo Abtex wenyinache nchua inzo kunguza nengu wake mituwala amini nesikubuli ya lenakuwa balance yendagano diru jeri eba diru chi vienu alajila vieyo Kulema kuogela wogezi chintundi, omundu milo ni chikumize mukanyiza no muwako kumi, ni mutambula ni mugenda mugezi kwe mutu. Echata chiri yo, it's not applicable mbongo mte chijani, mte chiri yo. Mbongo kusasuruwa esawa zina. Mwache chitegezo kufa kumilioni bidi. Ukufa kumilioni bidi, emu chitundu, mwogena kumilioni zikumi. Muganda achikola mukugambe Muganda mu myaka 2 omuntu ayimbira sho emu ku millions 10 abade taliwo abade Eddie Kenzo ngato mutwala ne bandiye
Alien Skin akwata flash ye. David Lutala wovu mugula mu show zino za bulijjo abeera mu Mionzi mu 718. Bwoba mpozi ng'omugula ne bandi ye naye omuyimbi munnamunigi n'akwata CD ye mu myaka 2-3 byaffe bya Uganda tabaddewo. Ekirowoozo kyange kyekyakola mu myaka 2-3 music we batuuse okutwala omuyimbi ng'ensonga manya abayimbi ddala batwala nga bayaaye. Mu byafaayo bya Uganda kibadde tekiriiwo. Alien Skin olunaku lumu olwokutaano akwata emirimu ena akola miyoni 4 olunaku. Fulayidi n'akola miyoni 4 n'akola miyoni 4 ku lwokutaano ku lwomukaaga n'akola miyoni 4 ku sande zensenemeka ezo million era kirowooza nti kkooti agenda giwona naye nga kiki ekimufudde ow'amaanyi 50% oba 60% bannayuganda bamumanyi nti muwagizi wa People Power muwagizi wa NUP ekitali kikyamu ogutali musango oba oyagala okukiwulira oba toyagala kukiwulira. Kati Abtex nga tuvudde tubadde ennaku z'omwezi guno omwezi 2-7 tubadde tugenda buloba ne ebya buloba saabitegedde mwekyaye nawudde ku audio lwaki omusajja tewamuwa ssente ze obudde ze yakusaba eza Nkwacho Festival. Alien Skin ye tawabulwa era akyogera tawabulwa tebamutegeerera buli kimu kyonna tosobola kumuwabula Alien Skin naye teriyo ku nsi muntu atakola nsobi. Alien Skin tawabulwa kyekisooka alina amalala yeemanyi yeepanka talina mpisa tawa abantu bakulu tawa abantu bonna bitiibwa teyeeguya tatya kiki ekirala bino byogera bamaze kujja ku Nkwacho Abtex nga byobadde tobyogera manyi ebintu byonna